yajja kana akafuna obuzibu obwo n'angamba nno era tugenda kukola ekisoboka bakole ki bakujjanjala era bambi ngaggyawo nga kyemba njagala oba kuba engoye zonna zaali zasigalaeyo oba ngoye nga mubuulira n'akola ki n'asindika omuntu oba byakulya n'aleeta kati neetuuka ekiseera kubanga yalinga abagamba nti omwana atugamba waliwo kino kino bannange ne batandika ngu esekula makerenda nga bagateeka mu mmere nga mbalaba abaki abobulabu mu ddwaliro lwaki simanyi bannange nendya nga bagamba bw'otalya mmere eri gye bataddemu makerenda tebagenda kukuwa ddagala kubanga eddagala olina okulimira nga okulifuna ng'ofunye ekyokulya kyokka nga bwe ndya emmere eri ng'olubuto luzimba ne lukomeera ojjukira kuliko olukindo ate nga basiru nga bamanyi okuba bamala bakuteeka bakubazaawo olwigi ne batandika afudde ngobawulira bajja ne balingizaako kyawonaawe nga ssebo weefiisaawo ogenda okula nga kaliwo omusiriko lyayina obulamu bingi bye nayitamu awo kati oluvannyuma ne batandika okuba nga tebakyanfaako ojjukira eri bye baba bakunaaza ne bakolera buli kimu nga tebanfaako ne bandeka mu lumu ngaessuwaani z'oliriddeko leero n'enkya ne ntandika okuweewulira nga nkunya ng'onootambulamukko siva wenneebase nti okwewulira nga nkunya neera nenjogera n'omusajja ono maneja nimugamba kati luvannyuma nnyonnyonnyo ba eyali omukulu waabwe w'eddwaliro lwalina lwa mukaaga najja kati nekwira ng'abayombesa lwaki omwana abeera mu lumu efaanana bweti lwaki temumufaako kibi jukira ewuzi zindimu ez'omugongo zindimu kuno okugulu bakyakusibu n'ayita buli omu ow'olubuto n'amuyitaawo omugongo n'amuyitaawo okugulu n'amuyita ow'ekifuba n'ajja baddokita bonna ne bakuŋŋaana kati n'amusajja n'aŋŋamba yali mwerabidde n'omwerabira yali si waggwanga eryo yali waggwanga ddala kubeera yalyogera naye ndiira bwe nnaalijjukira njaddiggamba n'aŋŋamba Nora nzize wano ku lulwo n'aŋŋamba nkimanyi ogenda kuwulira obulumi nga bulungi naye njagala oba onkwatawa oba okwatawa gwenywera bakuggyemu ebuli zino jjukira tebakusanyalaza ow'olubuto n'atandika wagulangoye uzi ngoye uzi n'azisikamu n'amaliriza ne banvuunika mugongo bagutungisa buuma buba nga buno obustepuliza n'abuggyamu naye n'akwata n'asumulula ajjukira ebbanga lyonna lyekumaze nga kusibe banne bagenda okukusumula ngako okukunkumuka maliba kwavunda nendaba ku nyama yange nendaba ku ggumba lyange werifaanana ne bamala ne baleeta ebyoza ne bakwoza ebyo gyonna miranga ne bamala okwoza waliwo bano abasajja firimu zetulaba abakusinga ennyo okkuba amasasi babayita batya balala kati omusajja yali wansi eyo ye bwe yaŋŋamba kati naŋŋamba ne bakwoza okugulu ne baddamu ne bakusiba kati ne baŋŋamba bagenda tandika oleeta owa fiziyo fiziyo najja ng'olubanjayo n'anteeka mu kagaali ng'alina obuyisa obwanfumitafumita kuno kunagulooza obusanyala ku buli bugende nga bukolamukendera akanga nav system bakikolera ndoze wiiki ng'emu n'amala olongobala bbanga kiri wakamala mu ddwaliro beero namalayo emyezi ebiri eri anesasula ssente tomanyi nanasasulasimanyi olabiraawo famiry eri ngaejja nekulambulako nedda nga bakuvaako nabo basibalaba wabula lwali lunaku lumu nagenda ozuukuka ekiro zaali saa nga munaana era simanyi kyanzuukusa ng'omuvubuko ye yansindika mulaba mu lumu yange kati bamale wafizi yatandika bandeeterawooka nsobole okuyimuka tambenga naye olw'ebintu ebyankolebwako ebyali ebingi n'ebyo byenakugamba byebampanga okulya nagenda okuwulira obwongo buno nga bukaseera bubeera nga bwe batadde mu safuliya nga butokutta ekyamazima ze bukaseera ndaba abantu abawalabu bazze kuntema bazze kunzita ngawaliwawongamu omulenzi oyo yajja mu ddwaliro nga zekkolaki simanyi yagamba ki wamulaba tewali teyayogera kigambo ng'ayimiridde awo kati oluvannyuma ebyonyuma ebyo byonna bibaawo nga tebakyampa ddagala bagamba treatment yange insurance yange beddeko neŋŋamba manaja weeno
ngulangambi yeye ni na kumana mduai remezi mukaga. Ne yajoli tofuna dagala. Ne yajoli. Ate bakuwa biyaga la biyonda. Oh. Ne mugamba wachili zinfiri wafiri. Sosera. Manager akudamuji. Manager nangamba tugenda kugera ni Mr. Tariki oli ali eri. Mr. Tariki nga kubira simu nga ngamba nola waliwo abantu bagenda okujja oba basirikale simanyi. Bagenda kujja bakujjako statement. Naye gwe bagamba ekintu kimu nti mu passport yange njagala kudda waka. Ky'oba oyogera. Nga bajja. Nga kuliko n'aba Red Cross. Nga bangamba twagala kuyamba. Ffe tugenda okuwa tiketi. Yogera byali bitya. Kati olw'okuba oli yali yangambye era n'ateekako ne kino nti eno ensi gy'olimu si yamu. Basobola okutta n'otadda wa. Waka. Nayogera ekyo. Koko. Ne bagenda. Ne bamala okuvaawo ndowooza nga bamukubira. Nga ngamba nti lwaki twennyonnyodde be kye babadde bakola ki. Ekyamazima nga ate ye yangambye njogere bye njogedde. Nkyanti kati bayinza okumma tiketi. Kibiki? Ensirika. Kati waayitawo ennaku. Nangamba bagenda kuwa tiketi ogende ewammwe. Nagenda okulaba nga baliisa omuwala omunnayuganda. Agenda okugenda nange. Nti mbeere nsobole okuba nga ndi seefu. Nga bamuleeta nga tuba nteeka mu kagaali nga bamuba nteeka mu mmotoka. Nga bantwala ku airport. Naye nga mu mutima gwange ekyamazima emitima gyogera. Nga mpulira ekintu ekingamba bannimba. Tebantwala waka. Nakiwulirawo nga twakafuluma eddwaliro. Simanyi era neebaza Katonda. Nga tutuuka ku airport nga tutuula awo tulinze. Essaawa za freight nga zituuka. Jjukira nze nali mu kagaali kati omuwala oli ye yate yatambula. Ye yayita nze si gye bakola ki. Kati nga bangambye ngenda tuula naye bane twatuuka mu nnyonyi saddamu mulaba. Oba yali nnyonyi oba yali bbaasi n'essaawa eyo nali sibitegeera. Saddamu mulaba. Kati ate ngenda okutunda ku mutto oguli ekyemmanga nga bali abasajja abajja okunsika ku kitanda nga mbalaba ne bw'oba ggwe natya ngamba kituufu obedde omutima gwange gungamba bantwala kummaliriza bano kati nga tetunnaba kuli kati bamala ebyo byonna nga ndiyakitinga nga ndaga nti ntidde kati omusirikale yali kunyonyi nga gamba n'omwana nga alaga nti atidde muzzi wa misango alabika terrorist mu mujje okunyonyi mufulumyewo ne banzijjako. Nateeka mu kagaali ne bantwala ku poliisi. Ne banteeka awo mu kagaali kange ne banzijja ku paasipooti. Nga nako okutuula sisobola. Embeera waawo abasirikale nga bwe bajja bwe banywa ku busigala bwe banjukyako nti nali lwaki nnabuuka neeva waggulu ku kizimbe ne neesuula. Kati ne ntegezaako okwogera n'oli omwami Mr. Tariq ne mugamba sigenze bantadde bano ku poliisi. Mutewo yalwayo mu ddakiika ntono nnyo omwami yatulese mu mmotoka n'ajja. Yajja mukambwe nnyo n'angamba Nora, singa oddamu n'omisinga tiketi yonna yonna ogenda kufiira e Jordan tojja kudda wamu. Nga sirina byakoogera. Ne yateeka mu mmotoka n'asangamu era omwana omuddugavu. Oba yali munnayuganda ssaamanya. N'atuvuga naye bwe yatuvuga olugendo lwali luwanvu. N'atutwala waliyo ekiyumba nga kiri bbali eyo. N'antwala ne banteeka omu kati nasangayo abaana ndowooza kiri ekiyumba nga ogamba nti abaana batonnafuna babatwala gyebabeera abakola ebicuba kati nga batekya amazima nga sobola kwebakambuyana bubuyani situula sikola ki kati ngaate bwentuuka oba nti genda kufuka omusulo ogumpitamu buyisi kati omunasatasangayo omukazi nga mukambwe naŋŋamba gobo wakutaddewo oba obeera toddamu kuyimuka kujjukire nakwata ngaeriwooka ngaera eka abanga ajuwulira. Obudde bwe bwakya ku makya kati balina luumu mwe banteeka naye ng'ekyemmanga ndabayo kamera bwe bantadde kati bwe banteekawo ne batekawo n'akafaliso ne nneebaka naye ekintu ekyo kyantuukangako ne mu ddwaliro nawuliranga nga balina ekintu kye balinga kye bapika bwe bati naye nga batandika kipika ngawampulira obwongo omunda buzimbye era ng'obugenda okubaluka kati ngendo tuka wali ngera nagenda okwiranga ekintu kyekimu kizimu. Kati neri mu ddwaliro ekyantuukanko neewalirizanga ne nkwatawuka neva ku kitanda n'enzira ku kirala nga bwe nkivaako tekiddamu kubeerawo. Naye ng'amangu ago bajja ne bagamba lwaki ovudde ku kitanda ky'obadde. Kati naawe nagenda okuwuliranga ekintu kyekimu. Kye nnakola era neeyiringula bweyiringu sijjukira awo nali wansi. Neeva ku kafaliso n'enzira eri era amangu ago omukyala n'ajja. Nga bushiminizi bwe bali bandaba. N'angamba lwaki ovudde obadde basekonze saagalawo.
kati enkeera budde bukya ku makya abaana ajjukira abasulawo kati abaana bajja wendi bambuuze kati wentuukaawo Mr. Tariki akuba essimu aŋŋamba Nora bw'otuuka mu nnyumba mutukutadde toddamu kwogera na muntu yenna bwebakuwa emmere gwe yogera kimu neeyanziza toddamu kwogera na bw'onaddamu okwogera muntu yenna toli agenda kukuwa tikiti kuddawa abaana bajjanga ne bateekawo essimu zaabwe awo babuuzabuuza nga soogera kubanga baŋŋambye byonna yogera sijjafuna tikiti kati kumakya obudde bukya abaana bagenda kati omukazi nga ŋŋamba gwogenda sigala muntu agenda fuluma kati ku baana abaali bagenda omu e yali emabega nanzitira bw'atukuliisa naŋŋamba gwe bano abantu kye bagaana okukola ky'oba okola bw'osigala muno bagenda kujjamu ng'oli mwayiti obulamu bwagalwa nayimuka ne nkwatawooka yange yagenda owiira ng'agiwulira emugoberera najje nankambuwaira nnyonyonyo naŋŋamba kati itawo tugende ku ofiisi ate tewali agenda kuteeka mumotoka ogenda kutambula kati neŋŋamba mumutima oba ntambula oba ntya njatuuka era neŋŋenda nga ndeebera jjukira nga kino ekiguu kirebera bulebezi bw'ekisi kyo tebakyoparaiti nga kyasigalirayo nentuuka ku ofiisi nga bonna bakambwe ne Mr. Tariki eri yali munnange nga takyali munnange ne babakulumuyo bansibira nga tebaagala baana bajja baleme kundaba kuba nali nfaanana bubi nga ndi mulalu byenkya njogera byensanze nga nvaako kati ŋŋenda okutuuka mu olwomu gye bantadde ŋŋenda okulaba nga baleese omwana ku baana be twagenda nabo nga mbuuza mwana gwe wabaaki atuleka n'akaaba kanebyokunyonyola sibirina nga nkaaba bukaabi kati ne bamala ne banzizaayo ekiro ekyo kyennyini kye banzizaayo ne bagoba abaana mu lumu mwe nalinsula ne bampa emmere naye nga n'emmere njirya singapira saagala kasimanyi na kinjagala kati mutuuka mutya ku nzikiriza nyama ku tipi wendaga kati baleeta emmere ŋŋaana okugirya kati bagobamu abaana bonna naye nga ku lumu kwenne basambwirako abantu batambula ebweru kati ekiro ŋŋenda ozuukuka nga ndaba pusi ezaakula bana eziri pusi nga nnene nga zikola mulimu ki simanyi nga ziziryawo ziri kulya mmere eri gye mbadde ndi oba zaali zikuuma simanyi pusi kisolo wewekange pusi zaalemerawo ne zimala okumalawo emmere ne zidduka ne zitazifuluma mpolampola kati navaamu omulanga nga munene nnyo okusinzira ku baana bedda bambuuza siddamu naleekananyo kuba nali nzitya kati ku olwo ekiro lwendeekaana ziba ziwera ssaawa mwenda ogw'ekiro nakebera ku simu yange waliwo omusajja eyajja nga taddeko shedi za black naye nga mweru kati ne mpulira abaana eri gye baali nga bagamba ho alabika oyo agenza omumaliriza nga tulabangako omusajja ng'ayingidde muno ti omusajja we yajja yampita nampita Nora nempita banaŋŋamba how are you ne muddamu nankola bwe bati n'agenda obudde bukya ku makya ntuuka ku ofiisi nga baŋŋamba baakufunidde tiketi kati simanyi oba kusirika kwange kwali kunyimisa tiketi nga yina eddoboozi lye nalyekaana kye kyannyamba oba bo baali bambika dda nti ndi mufu simanyi nga ntuuka ku ofiisi nga baŋŋamba bakuwadde tiketi naye ku luno ogenda wekka tuli agenda kuwerekera ne mbagamba obanzekka oba bwamperekera nindaka nga bante essaawa nga zituuka zaali muwendeeza emisana nga banteeka mu mmotoka nga bampa akaweke babuuza kaaki nti kawe kagenda kukuyambako okwebaka n'okuvula okwo kuba okugulu kukaabeeranga kuzimbye abanteeka bantuusa ku yakooti abankwasa Red Cross nga mbeerawo essaawa za fulayiti nga zituuka nga banvuga natuula n'omusirikale era n'ekyenzukira ennyonyi twali nnyamukuba twayita Kenya nga tuvuga twatuuka Egypt awo twawummulamu kati ng'ate ndaba nze banzigyamu balina akantu ke banteekamu kayinga ku mmotoka ne bampisa ekuwali enzikiza naye nga nze sikyafa nayo naye nga wawunya ne bakate ne batutta emirambo nze simanyi kati nga tumala nga tuddamu tuyingira mu nnyonyi nga tutambula kati tulina we twatuuka ŋŋenda olaba ku ssimu yange eyina gundi zeetandise sika neŋŋamba kati mutima naye mpulira nga nsanyuse naye nga kirakiba tugenda tutuuse kati oba edda naaba edda siseka naye ndaba nga njogera nenkoona ku bannange kati nga baana bempulira gamba naye omwana oba edda ayogera mu nnyonyi naye mu nnyonyi omwo mulimu omukyala yagabanga ebyokunywa kyalo ebiri yayitanga ebyokunywa neminywa omanyi okubanga omwenge oba lekwanzi bankuya okukalifoomu nga bulwembinywa mpulira nzigwerera mpulira ntamira
ingamba bino byokunya bino siddamu kubino kati naye ngomukazi bibajja nga bwagenda okujja okuleeta nga alaba enyonji twali nyanga tukoma okwolwo temwali byakulyanga eri mwali mu bitondo ekika kyato kimanyi Ekikulira kampani zonna kati obuseera bwe balina ne conference nga waliyo president
Nifangamba walu brother wangi, yali antambuliza kumpapula zangi. Nifangamba nilwa chetugenda kie juu. Ngatufu ni mwoto kanga tugenda yu. Abachala angabaja wini, nalikuwa nalisula futambula. Wankuwe bifana ni ngabangamba gendo wani case, manye kampa tuye kule Dave Chibichi. Ngampandi, kangabatu olupapula, tutualeko miniswenda, tuluwe company. Katika, company wetuwa juu olupapulu. Ibangu vile sinakula mula, kachua yangu yogenda mwela, vichi vichi. Ni mugamba wangamba zidemu kukunde. Nange nyo nyakube idawo. Tuakala kujia kula bako. Kampuni? Kwanze kali, mwa mbala gila. Chama zima ngamba, tuya nubati ya. Mbaiza na kufukili ya baziku. Ibajia, ni wangamba, tukena kutuwa la mduwa lido, vichi vichi, ya gala tukulelechi. Kwanze, echo kwetaga, bie netaga mundaba. Nimemba siba nyingi. Twale wa doctor wange kyamazima ngamba wenza nokuta yini bankuba gayiso banzi banzi tinidala. Okay. Nga doctor abagamba omwana tina mu wasini ya sajoni wa mabumba. Ya inokola. Okumukola ko. Naye nga be kigenderera kya bulo bagenze bafune report, bo betaka report. Kati ne tina doctor sinya sajoni watu gamba yali doctor Madeo. Asinge mulago. Twamu. Soko be ku next go exe kanone kula yoko. X-ray zone kongo, siwezi, no? Kati, nga doctor tetuamu labanga wafuna assistant uwe. Nga assistant nga wagamba, sisa wala kora report, nga sijanja vye mwantu. Bajia kumku watabansi vye. Okay. Ina kumala kula shi? Mujanja. Awa nebagula gula kudagala. Aba company. Nani tunaye tugenda kuyuwela, netutuza meeting. Nga ye manager agamba, tali supposed to kunzi janja ba. Abe juda niba ino kula shi? Mujanja ba. Nampa ya kakade kasente. Nga bagenda ojira kukakube ilamu. Nga betulabe ishida kunzi, nginda kukubila na abe juda ni. Kati eshada kona ngamba, netugenda mu ministry. O commissioner. I am a manager. Nebo ugera kuna hii. Ha, naga maze konta dema wile nezo sigena kuda mkulashi. Kuzukuwa? Kuzukuwa. Nga manya saga ba nangira na alika yu kulashi. Olo muno maze mbangati? Olo nalisi naweza mumu waka. Ngamba ukufa ukama wapaka olo alilu mbangati? Hati bili kumi na mnana, bili kumi na muenda, bili ya bili bili. Nia kesati. Kuzuri wana? Hei. Hati wetuwa bila wa medias nyingi za jawindi. Nga hira hii agamba rachi. Oteka mauli. Nga mbutufu nange na lineti. Nga tele, unaba joo kumbuza, sisogla butayogela vya kutazuri. Vya tukawo. Katiluva nyuma nyonyo, tuwa gendela muministre, waliwe chitongulisha vayo. Bajo kunyambako. Nibajo kunyambako, nibagenda, nibakula uchayi na baloya. Okay. Nibatambulako, nibatukawo wakulachi. Wakoma. Wakoma. Kati. Ni tugenda ministry ni batesa nga bagenda kumuzi janja. Wabalua kungabuli mkumuzi janja wapaka wana amaliza nga buli mwezi wa ino kumpa upkeep ya mitwala asatu. Sasuleke nyumba ni ukuli yako. Kati ni tugende na kasero. Kubare bayo ya wagamba fetuina umana tugenda mitwala na kasero. Wantwala doktor na wagamba umana sheta agatu chimati. Ni wakonfirm nga nukutuku kwa kola sajali. Ni watu uoru naku. Nishugenda, nivangula sajali, nasura ndo zina kuzali sabi mduwari. Okay. Nivayo, nezi diwaka. Kastava nzija kwa chisemi inti, upkeep niyo kwa manti, awanti katini mponye. Kupagenda kuda mku mpashi, kusente. Awaneta andiko kuhiliva. Kuhiliva biti? Kumu wadi. Oh, veda wawa, wulanga, ngokanya kusawa. Kucha gena maso nukuli dembozi yomano mwala. Omchala Nora na Kalema yagenda kunonya nsimbi mbozi yebade mpamvu nnyo yagenda kunonya nsimbi na ebe ava mkunonya nsimbi tebyali byangu ele na katono era byali bizibu ngabo chulira
na ye katusoko tumulemu kanono alifugatako kumboze akomyewe Uganda nebya mtu kako vena yafaka ina afulu nya na agwa kutaka na mamu sudi umu kubanda be waka kanonami ya vena vya ISM na soro kubanga nde waka na teka tubene maso Nora nchari nawe Orani go kuyiri baba kuje captive. Eh rwanzi je ke chikise kwana ku gurutu kulimu echuma lwa ku explain ya ya chisigirina. Okay. Ina wona. Kulimu echuma kuba egumba bangamba ngumba gali ga menye semi singa tibacha siba ina nga option iri ya ku cheka mchuma. Tibacha swa gayo. Mm. Tibanga ba chikwe na kuta ku appeal. Nimbera wao. Bambi waliwo erechitumbe bachita Samaritan Pass. Baba yo serebu. Ngera mne katonda watali kabana ku. Bano la kujja kengalo. Samaritan Pass neja. Era Samaritan Pass ya chirimu. Ngabanya bakone chitumbe chirala nchira bidde. Abanya bako chiriti ndeyo. Ebanyamba ko. Nabo ne baba ko watambula wotwa. Kuba muntu era kuyamba nafuka nako. Nako apo. Nako na. Embera wawo mu mbere eyo nga ndi kuzwa katonda. Nandi rodi neye changa abayino okungo ba mu nyumba kati ya SB4 yajira oh SB4 media SB4 naja na kuata ko nankuata ko bambi abantu abenjalo ne bavayo ne banyamba ke keka na kalembereza oh akalembere ah wali bakuje ko uli omengalo SB4 naja na kuata mu naba ko bya migeja samso tukwebaza oh lo mutima omulungi SB4 media Maybe you're going to call it out because everybody knows it. Whoever's talking about the Ghana Love Songs, you have to watch your own album. What's your? Let's be fair to Tambuzako. Let's be fair to Tambuzako. We want to hold up. I want to see Zoku in the Ranga. And so we're all going to get a Chigambo no issue leader. Name to Rap to Raku Banga in Mazuan. Okay. A Banga, a Chasin Bayonga, and a doctor Yanga, but you know, call a physio. Physicals. So Rock for me to Funama, you know, Furia. Physicals, it's here. Okole exercising nga kudoboze okole exercising nga okuvuga akagali okukola massage binji nyenga bina byetaga ki sente kuba eme nakasero nakola yo mwezi gumu ngolunchali ke ba fans ya ke kisemiti echo ku company nenta kati ne tudde mengo waliwo ku test before wajira tuna abantu eke mmenga awo okay nkola yo nkola ijuki leranga bavuba byo mtu akutambuza na bako akola nakuteka komia kati ya fizi yeyo netuluka uchisera doctor nangamba nyino genda kuya swimming benga sunga bajukira babo swimminga mbili gonda kuba ku movinga okay naye nayo ngeya swimming mwezi basabe mitwala apo asatu oyino kuza sat transport okay ndeyo atokulya yonda ndiyo na kati yali era nyamba ko kuya swimming nangamba omaite tusasula mwezi lero nabango ofunye ngalwo kulashi ogenda Echa mazime nkoze bulungi ya swimming kuba ne pain ya ruli sisi si echa aliwo. Okay. Na yenge era ndi ku pain killer. Rusi no nazo zibula. Kitofu. Ezibula pain killer. Kati ina chembuza. Hey. How do you survive? Obera wotya. Ero bera nani? Nga bwe nkunyonyode ntese before bwe yajja. Nyefuna bazira kisaba mbeerirawo. Bakumati nabo batuka ne bakoma. Nali nkozeyo ka business. Kati. Kengoyi. Atunde ngoyi kati ate twaitwa akakola COVID uya kola chiku. Yajira. Zali zo zitambula. Zali zitambula bwezi tu ne ate COVID bwe yajira. Obera. Obera nansa. Obado zikolera oti. Bagamba. Ebya COVID zoko bibeko. Zali zitambule ngoyi. Zali stambula kuba nafuna ku bantu era abanguranga ko abanda banga ku TV. Nga ngenda mu wino nkwata emigo gyange by then nali nkyalina ku mirimu. Nimira nenzereetera. COVID najja. Nga we nkugambye nti families nalina omwana gw'embeera naye. Omwana naye natuuka okuddayo ng'alina okugenda okusoma. Okay. Nti ewaka ndiwe ne mutabani wange omuto. Ekyamazima engoye nenzizi ewaka wendula. Wazitundira kati nina omukyala yali yanyamba ku rent nga ngambye abagenda kunsasulira ku rent okuva omwami olwe yajja wendi naye naye yatuka ekiseera nakomeera ne kati bammanja bakubanja mmeka mmanja leti emyezi kanda be yakoma januwa yakoma desemba kati okutandika ne desemba gye emitwalo emeka emeka buli lunaku buli mwezi enyumba baali banfunde ya mitwalo 13 nga mwosula kubanga ekyabafunisa eyo nali sisobola kugenda mu kiyigo kunaabirayo kigeirimu ekinaabiro ne toileti ng'era byonna nga sisobola kutula ku toileti
Sobola okugamba nti kanneeyalire ku buliri bwange
kati ebintu ebimungeza ku niya tekitali mu lulu abakunoonya nora bakufuna batya abanoonya nnina essimu soka otuka namba ya WhatsApp gy'okozesa obeya gyonna gyobera namba ya WhatsApp obeyama WhatsApp eri ejomanyina bbiri na MTN ne Airtel wezimu ejomanyi osinga okuwana zombi nzirina naye eya Airtel eri ku WhatsApp eri 0702 okay 68 89 47 0702 0702 Kagamunana Shinana Munda. Okay. Anamusav. Wait a moment. Wait a moment. What are you doing? I'm going to go to the house. Hatulava Omulim. Those are Kanga Benti. Neta Gumlimonga in the hour. We're not too loud. Kati emirimu sijja gamba era kyeganti ino kwebera kuba emirimu gye Uganda gisinga jja ejja kakalo kana jja kwata ko tosobola kubera wawo nti buli kimu kigenda kusanga awo kuba gwo gwengo ye wali mulungi naye nga n'ekifo wendi sikiramu bulungi ate n'embeera nga bulaba nti yali ya bulwadde bugira oyina okwejjanjaba obitegeera naye kati simanyi wabula simanyi naye nga neetaaga omulimu ogokola nga tegukkooya ate nga nnina okukoowa kubanga bagamba kyetegeeza tegukkooya nnyo omubiri gwo of course byonna gikooya n'okola oluzi kompyuta kikooya nnyo zibalina osumagira okukulonya okukompyuta naye weetaaga omulimu ogujja mu bulamu bwo physically obakitegeeza kuba olaba omulimu gw'okutunda mu byakulya nnyaanya matooke mulungi sobola ogukola nga kubanga tegutosola sula njala Yate bulimu okusitula. Ee, atane bagenda obisitula yato wali. Na wali bwo buzibu gwali mulungi kubanga nalinga nzije eri emigugu gyange n'empanika buwandisingo yezange. Naye akafa wali tekatambula. Kati omulala ate omulimu omulala gwe nandisobodde okola ogw'edduuka. Byonna bingi ebyo. Awo na kapito yeetaagisa n'ebirala. Ng'omukyala. Bigambo kibiyinza okugamba abaana. Abali yabakola ababonabona n'abagenda ebigambo byennyinza obbagamba sisobola bus stopping agenda kubanga omuntu ogenda aba n'ensonga nga ziwerako ngatateekeddwa naye kyennyinza obbagamba oba n'okubabuulira bawulira kyamazima kunywera nakwesiga nnyo katonda kusaba katonda kuba bali abantu sijja gamba nti bonna babi ne muno mu Uganda mulimu abantu nga bakozesa abaana b'abantu ne babonyaabo bakuba nti bo balinnya mmotoka ne badda ewaabwe ate ekitali eri naye kyennyinza ogamba nti afunye bbosi we nga mulungi akwate bulungi kubanga waliwo ayayana ofuna oyo gotalina alina bbosi omubi ng'owange obanga nze embeera gye nnayitamu kyennyinza omugamba kufukamira ku makugu kusaba katonda kubanga ye mulamuzi asinga ya sobolo ya manya buli kimu okutuuka wekigenda tuuka nga yakitegedde mbozi y'omukyala Nora kyensaba bachampioni nga bulijjo bwe mulimu gitukoledde abantu bangi mbakutteko ate webaza mulina abazi bamuyamba okuyita mu SB4 mukozi omulimu bambi kanjogere ne ku Mr. Calvin Calvin Rich neyanza nnyo sebo neyanza ego omwami oyo yankolako omulimu munene nga nkyalina bweru yapostinga nnyo ebifaananyi byange bambi yafaayo nnyo neyanziza nnyo ssebo neyanzi baga ne baŋŋamba mbu meseji taziddamu oluusi ne bandeka mbabuulire abanoonya obuyambi wa Calvin bangi mubuuze nze abuweere okumpi bayitirivu nnyo kimufuula okuba nga ali ngaatakola ki ngaatakola naye ku desiki ya Calvin tekugwamisa kujjudde emisango kujjudde ekitegeera tasutalina nanakulwawa omulamu essimu ya Calvin yevuga bwe ddakiika mmeka kati mumusaasirako olwo olumu naye mwena abasobodde omukwatirako Calvin Kayanja webale SB4 thank you so much n'abasigadde naye tusaba tumuyambe ayite mu trend mu kiddako kino asobole okuba nga afuna omulimu bwonna obutera obusobozi obugufuna capital mutonotono gavumenti yeri ku compensation tawunzika bangambye
bamala ne bampaayo miliyoni emu n'ekitundu bonga kampani yesti nti bampaddeyo bubi bwesi be balina okunkopa setinga Jordan yeyina okunkopa setinga oinakyowulizako kuva Jordan sisobola kuwuliza era bo beboogera nabo nze soogera mu so ebya gavumenti yafibyo bizibu abantu nga bano sanga gavumenti bateerawo fandi entonotono esente zemugabira abantu batenda nnyo makulu nabagambye emitwe bikumi ya gavumenti mu ntebe bitono byo bitwagala omuntu ng'ono bw'afuna obujjanjabi n'afuna ne fandi emyoga mugiwa baani oba ne muzigabira abantu ng'ono ne yeebereramu n'asobola okwaka watandikira kati anoonya kyatandikirako talina ssente wabula abalalukeesa ng'enkoko y'omutamiivu kubali kaseera abayeweera jirya naye nga tweyongera okwesabira n'omukyala twongera omusabira na buli ali ng'oli munnayuganda ng'olina ky'osobola okubaako ky'ogattako tuyambe kyonna ky'oleetayo ky'osondayo omukyala afune omulimu Calvin nkwetaagamu ku nsonga y'omukyalo manyi osobola okubaako ky'otuyambe era tujja kufuna obudde tukukyalireko awetugera kale amukyala no kanyongera okuteramu essaala n'abantu baffe bano yenna ayinayo ky'asobola okukwatirako obulamu sogenda maaso yakuba yasindikibwa era agenda kukakibwa omukwano nayongera okukola ki atasobodde okufuna namba ya simu ye you can contact us n'onfuna kyokuba nga mutuusaako kyonna obuyambi bona in any case naawe ayina swimming pool akiwa ku dalo naze kawanda ha nekawanda wala okuva enaza n'okenda ekawanda lugendo luwanvu oyo atasobola okumpa swimming pool free nowuga kitegedde bwabaji tuwadde munayo sanga mukama asobola okuleta kufuna darenas hotel ekawanda asobola okuwangayo olunaku n'owuganga musajja yange ku darenas hotel kiwa manyi ekyo kisobola kale mubeere bulungi mwerabe.